Ochali ku Ugandan lifestyle. Gwe na wenna tana subscribing. Kuliko embozi zitukuweleze nyuvu. Kuliko byansi byanaku ku lugendo lw'ekyeyo. Programs nyinyi nyo zojjo kubanga olaba ona subscribing ku Ugandan lifestyle. Natera tuze omwami Lwasa Emmanuel Lwasa Kaweesa. Omwami yamanyikiddwa nnyo okwagala abakyala era yeekoledde nnyo erinnya ensangi zino ne mukyala w'omupya Angel eyakamwanjula. Era omwami ono yatutumuka nnyo mu biseera biri eri ebya Desire Luzinda Juliana kwegamba nga yatambulira mu baserebu. Ekyamuleetera ennyo connectinga ne bano baserebu, omwami ono ayina ebbaala emanyikiddwa nga Tavern Kick e Masaka. Kosa ne tenti n'ebivuga ebidongo y'omu ku basajja abamanyi wano mu Uganda betuyina ng'oggyeko bano basiriki events fenoni naye tagenda tagooka. Byonna byonna eby'oku mukolo mwatu zezimu ku bizinensi ze wadde tannayawula era tannavaayo kulaga nsi bizinensi ye emuwa ssente eza ddala. Ye yeerimbika mu bino tetujja kugendayo nnyo. Naye mu kiseera kino eno omukyala Diana Nabatanzi yavaayo n'agamba nti oba byayogerwa nti Lwasa tasobola kuzaala. Ye n'avaayo ne defending nti alina abaana abasoba mu 14 ngayo mwabiwulira era nga bitambula ku social media. Naye mu kiseera kino avuddeyo n'aswaza balabe be ba ex be n'abakyala bonna be yayagalako. Kuba amawulire agali mu nkuubo gakiraze nti mukyala we Enjo saawa eno ali lubuto. Kitegeeza nti omwami Lwasa bonna babadde bamwogerera abamujerega abamuvuruga ndi tamalako takola ki asobodde okulaga omulimu ogw'amaanyi ogwali mu abalala. Yavaayo awe mabega n'ata akatambi n'alangira omukyala Diana Nabatanzi ebisongovu ng'agamba nti omusajja yenna alifunisa Diana Nabatanzi olubuto aliba muzira. Kitegeeza ye yalemererwa naye ng'ate abasajja abasinga kubasinga okutya bagamba Lwasa tagooka, Lwasa tagenda. Musajja mukulu naye tagooka. Kati mu kiseera kino avuddeyo n'akakasa n'alaga amaanyi. Ayina omukyala ali lubuto. Gwe kiruma kimulume naye ye ayina omukyala ali lubuto. Gakagwawo era tugenda bba tweyongera okumanya bingi ebize boogera ku mwami ono Lwasa. Abasinga obungi nga bagamba nti abamu ku baana bazaala si babe. Naye nze ndowooza nti omuntu yenna ayina ssente tosobola kubanga omusinga amagezi, tosobola kubanga omusinga otegeera. Enkola zonna zonna zisobola okukebeza omwana oba omutwala ku DNA ssente ebaawo oba okukola ebirala byonna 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 ssente ebaawo. So sisuubira nti ku baana 14 kuyinza okubanga kuliko abangi nnyo abatali babe. Ebyo byonna byonna ebiseera ebisinga bizuuka singa omuntu aba amaze okufa. Sindi tumwagaliza okufa naye tulimanya amaanyi ge. Osanga Mukama wali bamujjuludde naye nga kye muyina omumanya abasajja mwenna omusajja akuze ebyafaayo ebyamulema okukola nga muto saawa eno abikoze alaza amaanyi. Yavaayo ku kanisa ya Pastor Wilson Bogembe omusombe oyo terukyaza abaserebo n'asaba Katonda amutaase amuwonye omwenge. Era essaala ne bamusabira n'alaga nti agenda kwesonyiwa omwenge. Naye okuba mu buli katambi k'abadde afuluma nga mwali ne mukyala we nze mbadde mulabanga anywa simanyi oba oyo abadde juisi
oba gabadde mazzi oba yasinza Katonda amanyi sala nemuyita ku mutwe n'alemererwa n'asigala kabisi. Anyway, kirungi okunywa omwenge okubanga tegukukozesa bikyamu, tegukweyambuza, tegukola biki, tekiba kibi. Kale, amanyi anze sigala mu Rashid wano ku Uganda no Lifestyle.